nina question intono nnyo eliyabo abavvayo bulikadde okwagala okutegeera oludda Bobi Wine ruwagwako naddala bwe kituuka ku mukwano guno ogw'ebikukujju bwe munnyanukula bukweshoni bwange buno butaano tewali kirala kyenja kwongerako yadde okuddamu okunyega kukikwatagana ku anti-gay bill. Abantu bangi bavuddeyo nga n'abamu bawandiika ebibaluwa betajja kumenya mannya kuba buli we tubawa platform okuboogerako ate bo baba promotinga byabwe nga bagamba nti Bobi Wine alina okuvaayo abalage w'ayimiridde ku mukwano guno ogw'ebikukujjo. Bannange njagala munnyanukule, mwenna mumanyi Andrew Mwenda y'omu ku abo abatava kumpi na mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Abaganda bagamba mbuulira gw'oyita naye, era waliwo n'enjogera egamba omulya mmamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. Njagala munnyanukule, kweshoni ntono nnyo ku Bobi Wine eyayimba oluyimba Man and Woman nga mulimu ebigambo nti every woman should have a man and every man should have a woman. Ne Andrew Mwende yalumye ogw'engulu ku kooti n'agamba nti bagenda na mu Supreme Court oba kooti ey'oku ntikko okujulira olw'ebyo ebyavudde mu anti-gay bill kooti bye yalamudde nti tegenda kubeera nga eapiringibwa oba nga eripiringibwa rather. Kubombi ani aba promoting omukwano gw'ebikukujjo? Ku Bobi Wine eyayimba oluyimba mu 2014 ne bamugana n'okudda mu ggwanga erya UK okumala emyaka 10. Ne Andrew Mwenda awagira PLU era omu ku abo aboogerera PLU era nga y'omukwano gwa Muhoozi Kainerugaba nfanfe ye munne ddala avaayo n'agamba nti bo bali ready okufa n'obutanyagwa okumakinga sure nti eddembe ly'abakola omukwano gw'ebikukujjo lifiibwako ku bombi ani aguwagira. Njagala munnyanukula ebintu bitono ku Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eyakwata biiru eyo mu mwaka gwa 2014 nga bagimuteeredde ku bimu ku byayina okuteekako omukono n'agaana kubanga yali yeetaaga obuyambi bw'amawanga ag'e Bulaaya ne Kyagulanyi yayimirira ku TV emu ey'obulaaya n'abagamba nti ye ng'omuntu tawagira era takwatagana na bintu bitali mu tradition ye wabula oyiye n'abikola nga tebyaffectinga balala ye ng'omuntu tebimukwatako. Ku mwenna ani aba abiwagira? Ono yagaana oteeka omukono kuteeka mu 2012 Bobi Wine n'ayimba oluyimba mu 2014 ani aba wagira ebintu ebyo? Abed Bwanika erinnya ndyogedde mbadde nkwegayirira n'obuwombeefu obw'ekitalo ogende wa Andrew Mwenda gwe mufaanaganya obwongo bwe mukola ebintu ebyo ogende n'ewa mwami Bugingo bwe mukwatagana mu bintu bino bwe mubanga muli wamu bwe muti obwongo bwammwe bukonekitinga bulungi naye ebintu by'ekigwagwa bijeemu abantu abategeevu. Nkuddiramu, ebintu by'ekigwagwa bijeemu abantu abategeevu. Tetugenda kubeera ku kintu kimu tuyimbe anti-gebiru, anti-gebiru. Buli muntu ayagala okwedifendinga edifendingire mu ekyo Tibuhaburwa mwedifendingira, Anita Mongo Rubba mwedifendingira,
ababa milioni ebitano webajja bedifendingira mu Antigua biru. Abed Bwanika oluvayo nti no aine bikolobero byakola yedifendingira mu Antigua biru. Mwenna temuina birala byakwogerako ebikira kwebyo. Abangi tewaliyo bintu birala byakwogerako ebikira kwebyo ebirimu amakuru. Uganda yeyongerayo nemwe mulinga nga abavuga olutambi nga ludda mabega. Kwa bino byonna bye muli mu kwogera, bannayuganda baabiwulira wulira dda. Kyagulanyi bamugamba dda nti akola omukwano gw'ebikukujju. Tetumanyi oba agukola ku mukyala w'ebbabi. Munaatuleetera n'owe mula abantu betagwanidde kwogera. Mubyogedde ebbanga lyonna, munoonyeeyo ku tteeka endala eyo tekyakola. Iyo tekyakola eyo tteeka yagwawo, munoonyeeyo ku ndala. Kati ndabye wano, Anthony Blinken avuddeyo ne mukunoonya kiwandiiko wano ekya Anthony Blinken. Anthony Blinken avuddeyo n'agamba nti olunaku lw'eggulo nga nnya epo ku mwenda ogw'ekiro wano Uganda. Yavuddeyo n'agamba nti kkooti bye yavuddeyo n'eramula tebyabadde na bwenkanya era nga kino kyaffekitinga ba foreign investor ababa bagenda okujja mu ggwanga erya Uganda era kikola kinene nnyo okuvvoola n'okwonoona equality oba obwenkanya mu mateeka era nga kitta reputation ya Uganda mu international community. Kati gw'abadde agamba nti kyagulanyi akolera bano era yafuba okupromoting ebintu ebyo. Kyagulanyi ye Anthony Blinken. Mwawulira bulungi ebigambo bya William Pope akikirire eggwanga lya America mu Uganda byayogera. Yagamba bonga America banna Uganda gwe babirivingiramu gwe bagoberera. Banna Uganda bwe bagamba nti Kyagulanyi ye waffe gwe bagoberera. Banna Uganda bwe bagamba nti gundi ye waffe gwe bagoberera. Ndabye ne mpuga agala tandika kibiina jangu. Ojja kuwulira nti guno muliro gwaka ate gwokya tola nti ogwagenda togumanyi. Ojja kuwulira gena ku duniya. Genda Abed Bwanika akunnyonnyole akubuulire kye yayitamu. Okujja kwonga naye ayagala ku behavinga nga mu mwagwa wansi. Nti guwaga banne banywe ebyokya bwe bijja nga gwo gudduka. Kati ya Abed amanyi ekintu kye kitegeeza okujja ku lukalala bwote nti oli omu ku bakandidate. Gugamba lwaki yabye balama. Kale kyongedde okutulaga nti government eno yennyini ye promoting abyeri mu kwogerako kuba ngeri nyingi nnyo omuntu gya promoting amu ekintu waliwo akyogerera obubinga bujingo naye nga akipromotinga. Mulaba ebiri mu gundi mu madini kati agaliwo olwaleero naddala eddiini y'abalokole. Mulaba engeri abantu gye beerumbamu gye balwana entalo ku bintu ebyo. Eyo ne walogendayo kuba tewali muntu gwenjagala kuatakinga. Eddiini yonna abo abakola ebikolobero babikola ku lwabwe. Waliwo babiriiva abaddala. Mulekeredde abakola ebikolobero bino mwenna mudda ku Kyagulanyi. Gwe mutaddeko attentioni naye nga mwerabidde nti ebibye byangu. Omulumba wano nakuba oluyimba okulaga oludda kwagwa kati gwa Abed ne banno. Mukyayagala ki ng'oluyimba we luli? Mukyayagala ki ng'omuntu baamubanninga emyaka 10 obutagenda yokkerwa bintu ebyo kuba yali tabiwagira? Munoonya reply ki ng'ojjota akatambi nga kano ke ngenda okuba nga nfundikira? Munaagamba muwande ebigambo mukamwe. Lwaki mulinda okulangirira ekiddako? Mukikole nga temulangiridde. Tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi weddwa munoonyeeko wamma ayina embeera mweyita etali nnungi. Oli bweru waggwanga oba Uganda ajja bikumalira. Abankuumire tudingane mu vidiyo eddako. Kambalekera akatambi ka Abed anti byayagala. Kalali naffe tumukolere ki? Munagamba muwande ebigambo.
na Uganda mwafu kabalala kati eraba njagalo okukowola ekibiina kyange ekyannu abakulembeze nabawandikira ebbaluwa ku nsonga eno ey'ebisiyaga nga njagala mugiddemu kuba kati abalamuzi bayimiridde ng'abekisekutivu bayimirira paalamenti yayimirira fe abanuuku tuyimiridde luddawa ensi eteekwa okutuwulira nasaba pulezidenti Kyagulanyi awandika ebbaluwa nga ya luzungu n'ebigambo abyogere mu luzungu bali abazungu byabadde ayogera ebigambo ebitatankana basobole okutegeera waayimiridde naffe eggwanga we tuyimiridde njagala kuwulira eddoboozi lya pulezidenti Kyagulanyi njagala kuwulira eddoboozi lya Lewis Lubongoya mwogera ki ku bisiyaga muveeyo kuba buno bwe budde abantu bategeere ekibiina kyaffe tuyimiridde wa ku nsonga eno ng'abalamuzi bwe bayimiridde nammwe tutegeere tuyimiridde ludda wa nga ekibiina kya Nuuku vaayo oyogere oluzungu ebisiyago byogera mu luzungu si Luganda kubanga benjagala bakuwulire bali eri weeru kuba obeera wabweru oyogera birala oyambadde nga empale za bero botomo oyambadde kalaz ezitategeerekeka twagala oveeyo bukukubira tutegeere oyimiridde ludda wa ku nsonga y'ebisiyaga oveeyo kubanga bawandiikidde ebbaluwa bwe bunaaba buganya okuvaayo kyengera okuddamu okukola kwe kusaba ekitongole ekinoonyereza okunoonyereza ku bisiyaga sente z'ebisiyaga abaana abaliiriddwa ebisiyaga okakasa nti tugoba ebisiyaga mu kibiina kya Nuuku tugoba ebisiyaga mu Uganda waliyo abasumba banno abasengeddwamu olumwe naddala ku bintu ebiyitibwa ebisiyaga ebyo okuva emabega kubadde basumba omuntu olowooza kino etteeka ligenda kuyambako okunoonyezaako kwabo okuzuula amazima ebisiyaga oba oli musumba oba oli ki ffe Uganda tetulya bisiyaga twaa okutegeeza buli muntu yenna teweekweka mu ddiini teweekweka mu kintu kyonna mu tribe kasita kiba kisiyaga Uganda si Sodom si Gomora.